Mulinya lya patirine lya mwana ne lya mwemtukirivu amina abooluganda mwasuze mutyanno omukama mulungi obudde bonna mane tumwebaze yatuwadde ekirabo ekyobulamu atutuusiza ku lunaku lwe luno olw'23 sande ya 23 mu budde obw'omwaka olwali ennaku z'omwezi ziri 4 omwezi ogwa mutunda September mwaka 2022 kino kye kigambo kya Katonda kyatuwadde wamma ddala olunaku lwe tulutandike bulungi nga tutegedde bulungi kyatugamba. Essomo erisooka livudde mu kitabo ky'amagezi omutwe ogw'omwenda lunyo lw'13 okutuuka ku lw'19. Muntu ki asobola okumanya Katonda by'ateesa oba aluwa ayinza okutegeera omukama ky'ayagala anti ebirowoozo by'abantu binafu n'ebyo tuteesa tibinywera kuba omubiri guvunda guzitowerera omwoyo n'ekisulo kino eky'ensi kikaatiriza amagezi olw'ebirowoozo enkumu tukaluubirirwa okuba okuteebereza obulungi ebiri ku nsi n'ekitulyawo mu maaso okukikwata guba mulimu kati nno ani anaayinza okuzuula ebyo ebiri mu ggulu aluwa ayinza okumanya ky'oyagala nga si ggwe omuwadde amagezi era nga tomuweereza mwoyo mutuukirivu owuwa ava mu ggulu bwe gati amakubo g'abantu abali ku nsi bwe galuŋŋamizibwa abantu bwe bayiga batyo ebikusanyusa amagezi ge gabalokola ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebuulire ne Zabbuli 89 olw'okusatu okutuuka ku lw'omukaaga olw'12 okutuuka ku lw'14 ate n'olw'17 ekiddibwamu kigamba ayi mukama gwe kiddukiro kyaffe okuva ddi na ddi ayi mukama gwe kiddukiro kyaffe okuva ddi na ddi essomo ery'okubiri oli mumwanirize singa omuddu wabula nga muganda wammwe omwagalwa bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira Firemon olunyiriri olw'omwenda bba okutuuka ku lw'ekkumi ate n'olw'12 okutuuka ku lw'17 omwagalwa ennyo ayogera kati ye Pawulo omukadde ate n'ekisingawo kati musibe wa Kristo Yesu mpanjagalwa mwana wange gwenzaalidde mu nvuba ye Onesimo edda luli tiyaliko kyakugasa naye okuva kati ajja kukugasanga ng'era bw'afuuse ow'omugaso ne ku nze nkumusindikidde leero ŋŋambe nti nkusindikidde kitundu kya mutima gwange ndowoozezzaako ku kumwesigaliza gwe wootoli yaba mpeereza eno mu nvuba ze ndimu olw'amawulire agasanyusa naye ne saagala kubaako kye nkola ggwe nga tokkirizza ekirungi ky'onookola kive mu mutima kireme kuba kya butaagaane oba oli awo Onesimo kyeyava akubulako akabanga oluvannyuma asobole okukuddira nga wa nnaku zonna nga takyali muddu mu kifo ky'okuba omuddu afuuse wa luganda omwagalwa ennyo leero naddala ku nze lera ate ŋŋambe ki ate ku ggwe ne ku by'ensi ne mu mukama oba nze ndi munno n'oyo mwanirize nga bwe yandibadde nze ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale evanjiri evudde mu Luka omutwe gw'14 olunyiriri olw'25 okutuuka ku lw'33 mu budde buli abantu bangi baali batambula wamu ne Yesu n'abakyukira n'abagamba nti oli bw'ajja gye ndi n'amala takyawa kitaawe na nnyina na mukazi we na baana be ne baganda be ne bannyina newandibadde obulamu bwe tayinza kubeera muyigirizwa wange era
atabagalira musalaba gwe n'angoberera tayinza kubeera muyigirizwa wange. Ani mumwe ayagala okuzimba omunaala n'atasooka kutuula kubalirira muwendo ogulgendako alabo baalina ebyokugumaliriza. Si kulwanga amala okuteeka ebya wansi n'alemu okugumaliriza. Bonna bamulaba ne bamusekerera nga bagamba nti mulabe omuntu ono yasooka okuzimba n'atayinza kumaliriza. Oba kale kabaka kyayagala okutabaala kabaka omulala n'atasooka kwebuuza oba ayinza okutalira oli amujjira n'abantu obukumi obubiri so ye ng'alina akakumi kamu, oba nga taasobole n'atera amutumira ababaka ng'akyali wala. Bwe kityo nno buli muntu mummwe ateema nsula byonna by'alina tayinza kubeera muyigirizwa wange. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nibikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Olwaleero abooluganda abaagalwa, Yesu atubuulira obuzibu obuli mu kumugoberera. Bannange sibatiisa, naye Yesu mu bigambo bye alaze nti si kyangu nnyo okumugoberera singa tuba tetwevuddeemu ng'atuga omulalu. Tulina okubeera nga tuli bamalirivu nga katogo akatokota nga bwe kasiriira, ng'ate tumanyi kye tuli, nga n'obuweereza bwaffe tebuli mu kiwunjukira, nga twesibye ebbiri nga mukomazi wakati mu kukinogaanya nti anatta ekiziga asooba. Ebintu by'okuyingira eggulu nga tugobeera Mukama waffe Yesu Kristo si byakunaanya. Bannange tulina okwesiba bbiri nga mukomazi. Tulina obuvunaanyizibwa obw'okulaba nti tubeera abakristu ate abalungi abanyweredde ku Mukama waffe Yesu Kristo obutamuggyako liiso. Naye ekyo kyatusaba si kyekintu ekyangu ennyo, kintu kizibu ddala anti nammwe ebigambo mubiwulidde. Tayagala tudde mu kuddaawo mu kubalaata ng'ow'ekirevu asaba essubi nti akuma omuliro ne bamugambo wange ate eryo erikuli ku mimwa. Tuleme kudda mu ngeri ya nalukoola abeera mu bibira ng'amayumba gajja. Bannange tutegeere nti Omukama atuwadde omukisa ye lyekkubo g'emazima bwe bulamu okuyita mu ye tugenda kutuuka mu ggulu. Awo ne ŋŋamba ntya, kyekiri Omuganda ky'agamba nti awali akagga weetaaga kasumbajjo. Bannange twetaaga okwetegeka tutegeere nti Katonda kyatwagaza ffe kwe kubeera nga tutuuka mu ggulu. Gwe yatusindikira atutuusa mu ggulu atuwadde embeera etulaga nti si byakuseereza ligenda mugga. Bannange twegendereze. Waliwo oluusi we tubuulira mu bintu by'ensi ne tudda eno ne tudda eri kwega ne tukulungutana ng'omutabaazi munnange anyaza amagi, ne tulemu okutegeera ebintu ebituyamba okutuuka eri Kristo ate era ne Kristo n'alyoka atutuusa mu ggulu. Tutegeere olwaleero nti obukristu buli mukristu yenna gy'oli oli nkoko njeru eteekweka kamunye. Buli kye tukola kyonna ensi ekanudde amaaso okutulaba oba ddala ddala kye twogera tukitegeeza. Tugenda ne tubulira mu bintu by'ensi nga twerabidde nti ekinyuma ekingi munnange kyalesa emmese obuwuulu kyagireka eri mpuulu kuganga twesabire. Bannange ye Yesu agamba kimu, oyo ayagala okumugoberera yeveemu. Owulira ekigambo ekyo, yeveemu. Agambye oli bw'ajja gye ndi n'amala takyawa kitaawe na nnyina na mukazi we na baana be na baluganda lwe na bannyina newankubadde obulamu bwe tayinza kubeera muyigirizwa wange. Owulira ebigambo ebyo? Kati nno bw'obiwulira oyinza okugamba Yesu nno afuuse kasobeza nga lubuto lwa ntumbwe, kasobeza ng'omugumba gaba oluzaalo, okubeera ng'agamba n'ab'enganda zaffe tubakyawe tubeegobeko nga semukuto bwe yeegoba ku bali bamayenje. Nedda ayagala tubeegobeko singa, owulira, singa bafuuka omuziziko nga Kristo kyatugamba ate bo kye bawakanya ate nga baagala tudde ku ludda lwabwe. Kristo agamba tosamira bo basamira, Kristo agamba tobba bakusindika mu bubbi, Kristo agamba mwagalane basiga bukyayi. Agambye mu mbeera ezo osobola okubeera nga gwe oyawukana mu bikolwa oba bakukyawa ne bakukyawa. Awo nno kitegeeza ki? Yesu Kristo ayagala bwe tuba tumugoberera tubeere abantu abalambulukufu abategedde nti ebyokumuweereza bya bulambulukufu bya bwerufu bya kwevaamu. Agasseko na kino, era atabagalira musalaba gwe n'angoberera tayinza kubeera muyigirizwa wange.
era natugamba bwe tuba twagala okuzimba ennyumba twali badde abazimbi abalungi abatula ne tubalirira kikyetaagisa ne takoerawo makati ne balyoka batusekerera nga batuyisaamu agengege batusenza luti nga kikere nti wuuyo byabalema baabo ebintu birimu ekibalo bw'osenga Kristo w'oluganda todda mabega bwe tusenga Kristo tetulina kudda mabega tulina kumutunula butamugyako liiso olwaleero kino kirema bangi kubanga tubeera mu nsi ng'ebyensi bitutwaliriza tutunuulira ebyensi ne tulowooza nti nno bye binaatuwa essanyu omukama agezaako okutulaga nti essanyu ery'olubeerera liri mu ggulu gye tulibeera naye nga twesiima kati olwaleero weesibe ebbiri ow'oluganda nange nammwe kuba Katonda atulaze nti okumugoberera Yesu tulina okubeera nga ddaddala tuli baweereza abo abaddala so saba emisana ate ng'ekiro tuli basitaani kino kyagala tu abalambulukufu kale nno gwe owulira ebigambo nga bino wamma ddala olina okutegeera Kristo y'ani era nze yafuuka omukristu nzaani kitegeeza ki okubeera omukristu kukola bya Kristo ne tumufaanana twesabire kino kintu si kyangu Pawulo kyekyokulabirako kyaffe mu bantu abategeera Kristo ne bamugoberera bulungi ekyewunyisa ebbaluwa za Pawulo zonna bannanga alagira ddala bw'aweereza omukama bw'annyikiza ekigambo kwegamba omusajja ate eri antama mu bintu by'okuyigiriza ekigambo naye olwaleero alina ekintu ky'akoze mu bbaluwa eno gye wandikira Firemoni era mwampulidde nagambye olunyiriri olw'omwenda bba kutuuka ku lw'ekkumi ate n'olw'ekkumi n'ebiri okutuuka ku lw'ekkumi n'omusanvu saagambye nti omutwe obesuula wange eno ebbaluwa esembayo ddala obutono n'olwekyo mu zonna mu kitabo kino mu Bayibuli kati olaba nti alina engeri gy'atulaga nti mu bbaluwa eno munnanga alina okwagala kungi nnyo eri omwana we gwe yali azaalidde mu kkomera e Roma kubanga yali e Roma eyo mu nkaaga mu gumu ku nkaaga mu esatu eyo kakati ono Firemoni yali munne gwe baakola omulimu Asia Minor eri mu Kolosi yamuyamba kinene nnyo omusajja oyo yalina omusibe w'ono eyali amuvuddeko kati bwe yagenda ewa Pawulo yali asuubira nti eno bw'anaamufuna agenda kubona muwona kibonerezo naye ng'ate bambi ono yali amukozeemu omulimu ng'ayagala bw'addayo aleme kumulaba nga muddu wabula amulabe ng'owooluganda olw'omulimu gwe yali amukozeemu munnange n'akyukira ddala n'abeera omwana omulungi eyeegombesa kakati nga ategedde Kristo y'ani era ng'alaba kakati okukkiriza kw'ayolesezza mu butuufu asaana okumuyamba kati ng'owooluganda so singa omusibe ate Pawulo ayagaliza tamwesigaliza wabula agambye wuuyo mukuwadde kwekyenkana nsindisa ekitundu kya bulamu bwange kitegeeza amulinamu obwesige olw'okuba nti yakyuka kakati ng'ategedde Kristo twesabire naffe tutegeere Kristo ate Pawulo mu bbaluwa nayongera okutulaga okwagala okwa nnamaddala okulina okubeera wakati waffe ne bannaffe ffenga abakristu kale n'abooluganda bagalwa ffenna ffenna n'okutegeera bino byonna nga bwe tuwulidde tuddeko ko mu ssomo erisoose essomo erisoose lino litulaze bulungi nnyo nti tetusobola kumanya Katonda ky'ayagala na kumutegeera kuba n'ebyensi byennyini bitulema kakati ate olwo tunaategeera tutya ebibye tesobola kutegeera bibye eby'eggulu okuggyako owessomo erisoose mu kitabo ky'amagezi atugwadde gaabuwa empogolege wa mususi bannange Kristo atuwe mwoyo we bw'anaatuwa mwoyo we ebintu bijja kutambula bukwa kuba malusu na ddookooli ebintu bijja kuba byangu lwaki kuba mwoyo wa mukama yatulambika yatutereeza wamma ddala ebintu ne bibeera terere nga nnyindo ya nte eyirambisa eggusi n'emiti netaba na nkwagulo mwoyo oyo yalambika n'olwekyo ono yagezaako okutulaga nti amagezi agatulambika netutegeera nti ebyensi tubyeyambise kutuuka mu ggulu ge magezi gano gennyini ge twetaaga naye nga mwoyo yagagaba era naye akyogedde nti mwoyo yava mu ggulu yasobola okutulambika n'olwekyo tumwesabire kubanga abantu bangi tuli mu nsi naye ng'ebyensi bitututte tetwagala kumanya bikwata ku Katonda tulowooza nga bagamba nti obulamu bukoma wano ku nsi awo twetaaga mwoyo w'omukama atulambike tusobola okubeera mu mbeera ez'okusalawo amagezi amatuufu ag'okukola ekituufu ne gabula batuwadde gaabuwa mwoyo w'omukama tumukoowoole atuyambe kubanga
ebintu si byangu. Batugambye nti anti ebirowoozo by'abantu binafu nebye tuteesa tibinywera, kuba omubiri guvunda guzitowerera omwoyo, n'ekisulo kino eky'ensi kikaatiriza amagezi olw'ebirowoozo enkumu. Tukaluubirirwa okuteebereza obulungi ebiri ku nsi, n'ekitulyawo mu maaso okukikwata guba mulimu. Kati nno ani anaayinza okuzuula ebyo ebiri mu ggulu? Aluwa ayinza okumanya ky'oyagala, ayi Mukama, nga si ggwe omuwadde amagezi era nga tomuweereza mwoyo omutuukirivu owuwo ava mu ggulu? Bwe gati amakubo g'abantu abali ku nsi bwe galuŋŋamizibwa abantu bwe bayiga batyo ebikusanyusa, amagezi ge gabalokola. Bannange twetaaga amagezi. Ebigambo ebyo nsuubira byakutuyamba nnyo mu kwebuulirira. Ani anaakuwa ow'oluganda okugguka kw'ekyo Katonda ky'ayagala okole mu buli mbeera? Ani anaakuwa amagezi okumanya b'onookwasaganya ab'oluganda lwo okusigala nga mu butuufu tebakuggye mu kkubo ttuufu, ye mwoyo omutuukirivu? Ani anaatuwa amagezi okutegeera nti emisalaba gy'oku nsi gino gye tuyitamu gye gituyamba okutuuka mu ggulu, era ye mwoyo omutuukirivu? Kubanga abantu bangi twetisa emisalaba mingi, waliwo emisalaba emizito ddala, ng'omuntu bw'agulowoozaako alogota n'okkira ow'ebbanga aloota ensozi n'agamba banne ngaki, oba n'alogota n'okkira ow'ejjanga aloga omuliro, tugenda kukola tutya? Katonda yatuwa enneema eyo, mwoyo we n'atuwa amagezi okugumiikiriza, n'atuwa okubeera abantu abalabufu abatalya gye ne twesubya muwula. Oluganda olina by'oyitamu, naye bw'otabiyitemu ng'omukristu ojja kubeera otongojjedde busa ng'asaba oluwanga obulamu. Bannange twesabire Katonda yatuwa amagezi ne tusobola okugumiikiriza mu bulamu buno obw'ensi. Yatuwa amagezi ne tumanya ebyo ebitugasa, kubanga emirundi mingi ensi yo etuwa ebyo ebitagasa. Olwaleero bwe weegendereza obulungi okizuula nti okubeera omukristu si kye kintu ekyangu ennyo, kitwetaagisa okubeera nga tutunuulidde Kristu omwavu ate omwetowaze. Kristu ate ayagala kubeera nga kwegamba yeeteeka awalaba ng'akajonjo, ye yaguma n'abeera mwetowaze nnyo aye nga naffe kye kitusabibwa. Okwemansula eby'ensi ng'ate tuli mu nsi nakyo si kye kintu ekyangu ennyo, twetaaga amagezi agava ewa mwoyo omutuukirivu. Okubeera nga buli kirungi kyonna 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 tukitunuulira naye ate ne kitatuggyako mulamwa, nawe weetaaga wa amagezi okumanya nti bannaffe be tubeera nabo, be tuwangala nabo, tulina okubaagala tusobole okutuuka eri paatuli, kuba naye yatwagala ng'ayita mwana we Mukama waffe Yesu Kristu, nakyo kyetaagamu amagezi. Kubanga kati ensangi zino ebintu bitabuse, abantu mu kifo ky'okwagalana tunenengana ng'ensonzi mugomo nti ate ino eggwanga likoze liti, ate bano baliwe bati, ate ono nankola bw'ati, ono si wanzikiriza yange, n'olwekyo n'omutwala nga kisasiro. Ebyo bye tulimu, naye ng'Omukama waffe naye atutonda mu kifaananyi kye, atwagala tuli bumu, atwagala tutebenkedde emirembe mu maka gaffe ng'eri emirembe, mu mirimu gyaffe gye tukolera ng'eri emirembe, yonna gye tuwangalira ng'eri emirembe, mu kwagalana okwannamaddala. Awo nno twetaaga mwoyo omutuukirivu atulambike. Si kye kintu ekyangu ennyo, naye ate Omukama atugamba kisoboka. Awo nno twesabire amagezi ago, atugambye mwoyo we yagagaba, twesabire. Katonda Kitaffe ow'ekisa, tunyweze era otulambike mu kkubo eggolokofu. Sindika mwoyo wo alambike emitima gyaffe era atulungamye mu byonna, tuwe okukunywererako nga tugoberera ekkubo ettuufu kalibe lya musaalaba. Tubisibe nga tamu Kristu Mukama waffe awangala n'alamula nga muli kimu ne mwe mutuukirivu, Katonda omu emirembe n'emirembe. Amiina. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko ogusigale nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Katose Mwogero okuveka mu kya parish, mpaka ez'olunaku olungi n'omukisa gw'Omukama mu byonna, mweraba.